Eky'Abaleevi essuula ey'okusatu. Era Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti omuntu bw'anaabanga n'ekizimba oba kikuta oba mbalabe erungudde ku ddiba ly'omubiri gwe, ne kifuuka endwadde y'ebigenge ku ddiba ly'omubiri gwe, kale anaaleetanga eri Alooni kabona oba eri omu ku baana ba kabona, kale kabona anaakeberanga endwadde eri ku ddiba ly'omubiri. Era obwoya obuli awali endwadde bwe buba nga bufuuse obweru n'ekifaananyi ky'endwadde nga kifulumye wansi w'eddiba ly'omubiri gwe, era y'endwadde y'ebigenge, awo kabona anaamukeberanga n'amwatuliranga si mulongoofu. Era embalabe erungudde bw'ebanga enjeru ku ddiba ly'omubiri gwe n'ekifaananyi kyayo nga tekifulumye wansi w'eddiba n'obwoya bwawo nga tebufuuse bweru, kale kabona anaasibiranga ow'endwadde ennaku 7. Awo kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba bw'anaalabanga ng'endwadde ekomye awo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, awo kabona anaamusiibiranga ennaku 7 endala. Awo kabona alimukebera nate ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba endwadde bw'ebanga tekyalabika nnyo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, nga kyekikuta, kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikuta bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okweraga eri kabona olw'okulongoosebwa kwe, aneeraganga nate eri kabona. Kale kabona anaakeberanga, era laba ekikuta bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga bye bigenge olw'omwenda. Endwadde y'ebigenge bw'ebanga ekutte omuntu, awo anaaleetebwanga eri kabona, kabona n'akebera. Kale laba ekizimba ekyeru bwe kinaabanga ku ddiba era nga kifudde obwoya okuba obweru, era ennyama enjere ennamu ng'eri ewali ekizimba, nga bye bigenge eby'edda ku ddiba ly'omubiri gwe, era kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Tamusibanga kubanga oyo si mulongoofu. Era ebigenge bwe bifuutuukanga ku ddiba, ebigenge ne bibuna eddiba lyonna ery'omulwadde okuva ku mutwe okutuusa ku bigere, okulaba kwonna kabona kw'anaalabanga, kale kabona anaakeberanga. Awo laba ebigenge bwe binaabanga bibunye omubiri gwe gwonna, anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu. Byonna bifuuse okuba ebyeru, oyo mulongoofu. Naye ennyama enjere bw'eneerabikanga ku ye, anaabanga atali mulongoofu. 15. Awo kabona anaakeberanga ennyama enjere n'amwatuliranga si mulongoofu. Ennyama enjere si nnongoofu, bye bigenge. Oba ennyama enjere bw'ekyukanga nate n'efuuka okuba enjeru, kale anajjanga eri kabona, kabona n'amukebera. Era laba endwadde bw'ebanga efuuse okuba enjeru, kale kabona anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu, oyo mulongoofu. Era omubiri bwe gunaabangako ejjute ku ddiba lyagwo, nalyo nga lyawona, n'awaali ejjute ne wabaawo ekizimba ekyeru oba mbalabe erungudde enjeruyeru era emmyufumyufu, kale kinaalabwanga kabona, okabona anaakeberanga. Era laba ekifaananyi kyakyo bwe kinaabanga kifulumye wansi w'eddiba n'obwoya bwawo nga bufuuse okuba obweru, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, y'endwadde y'ebigenge efulumye mu jjute. Naye kabona
bw'anaakikeberanga era laba nga temuli bwoya bweru so nga ne kifulumye wansi w'eddiba naye nga tekirabika bulungi, awo kabona anaamusiibiranga ennaku 7. Awo we kinaabanga mu ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Eyo y'endwadde 23. Naye embalabe erungudde bw'eneekomangawo era nga tebunye, awo nga y'enkovu ey'ejjute, awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. Oba omubiri bwe gunaabangako okwokebwa n'omuliro ku ddiba lyagwo, ennyama ennamu eyokeddwa n'efuuka okuba embalabe erungudde, enjeruyeru era emmyufumyufu oba njeru, awo kabona anaagikeberanga era laba obw'omu mbalabe erungudde bwe bunaabanga bufuuse okuba obweru n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba. Bino bye bigenge byafuluma ewayokebwa, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu era y'endwadde y'ebigenge 26. Naye kabona bw'anaakikeberanga era laba nga tewali bwoya bweru ewali embalabe erungudde so nga tefulumye wansi w'eddiba naye nga terabika bulungi, kale kabona anaamusiibiranga ennaku 7. Kale kabona anaamukebera olunaku olw'omusanvu. Bw'eneebunanga ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu nga y'endwadde y'ebigenge 28. Era embalabe erungudde bw'eneekomangawo nga tebunye ku ddiba era nga terabika bulungi, nga kye kizimba eky'okwokebwa, era kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu kubanga eyo nkovu ey'okwokebwa 29. Era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'endwadde ku mutwe oba ku kirevu, kale kabona anaakeberanga endwadde, awo laba ekifaananyi kyayo bwe kinaabanga kifulumye wansi w'eddiba era nga mulimu enviiri eza kyenvu ez'entalagga, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Ekyo kye kikakampa by'ebigenge eby'oku mutwe oba eby'oku kirevu, era kabona bw'anaakeberanga endwadde ey'ekikakampa era laba ekifaananyi kyayo nga tekifulumye wansi w'eddiba so nga tewali nviiri nzirugavu, kale kabona anaamusiibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera endwadde era laba ekikakampa bwe kinaaba tekibunye so nga tewali nviiri za kyenvu n'ekifaananyi ky'ekikakampa nga tekifulumye wansi w'eddiba, kale anaamwebwanga naye ekikakampa takimwanga era kabona anaasiibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7 endala 34. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera ekikakampa, kale laba ekikakampa bwe kinaabanga nga tekibunye ku ddiba n'ekifaananyi kyakyo nga tekifulumye wansi w'eddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikakampa bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okulongoosebwa, awo kabona anaamukeberanga era laba ekikakampa bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, kabona tanoonyanga nviiri za kyenvu, oyo si mulongoofu. Ye bw'anaalabanga ng'ekikakampa kibunye awo n'enviiri enzirugavu nga zimezeewo, ekikakampa nga kiwonye, oyo mulongoofu, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. 38. Era omusajja oba omukazi bw'anaabanga n'embalabe ezirungudde ku ddiba ly'omubiri gwabwe, ze mbalabe ezirungudde enjeru, kale kabona anaakeberanga, awo laba embalabe ezirungudde
eziri ku ddiba lw'omubiri gwabwe bwe zinaabanga enjeru nga bwe butulututtu nga bufulumye mu ddiba, oyo mulongoofu olwana. Era omusajja bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'oku mutwe gwe, oyo nga wa kiwalaata naye mulongoofu. Era bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'omu kawompo nga wa kiwalaata kya mu kawompo naye nga mulongoofu. Naye endwadde enjeruyeru era emmyufumyufu bw'eneebanga ku mutwe ogw'ekiwalaata oba kawompo ak'ekiwalaata, ebyo bye bigenge ebifuluma mu mutwe gw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata. 43 awo kabona anaamukeberanga. Kale laba ekizimba eky'endwadde bwe kinaabanga ekyeruyeru era ekimyufumyufu mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata ng'ekifaananyi ky'ebigenge bwe kiri mu ddiba ly'omubiri, oyo nga wa bigenge si mulongoofu. Kabona talemanga kumwatulira nga si mulongoofu, endwadde ng'eri ku mutwe gwe. Era omugenge alina endwadde, engoye ze zinaabanga enjulifuyulifu n'enviiri ez'oku mutwe gwe tazisibangako. Era anaabikanga ku mutwe, anaabikanga ku mumwa gwe ogw'engulu. Era anaayogereranga waggulu nti siri mulongoofu, siri mulongoofu. Ennaku zonna endwadde ng'ekyali ku ye, anaabanga atali mulongoofu, si mulongoofu. Anaabeeranga yekka, ennyumba ye eneebanga bweru wa lusiisira. 47 Era n'ekyambalo ekiriko endwadde y'ebigenge oba kyambalo kya byoya bya ndiga oba kyambalo kya bafuta, bwe bibanga ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba kya bafuta oba kya bwoya, bwe bibanga ku ddiba oba ku kintu ekyokebwa n'eddiba, endwadde bw'eneebanga eya nnawandagala oba emmyufumyufu ku kyambalo oba ku ddiba oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku kintu kyonna eky'eddiba, eyo nga ndwadde ya bigenge. Era eneeragibwanga kabona. Awo kabona anaakeberanga endwadde n'asibira ekiriko endwadde ennaku 7, n'asiibira ekiriko endwadde ennaku 7. Kale alikebera endwadde ku lunaku olw'omusanvu. Endwadde bw'enaabanga ebunye ku kyambalo oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku ddiba, omulimu gwonna eddiba gwe likola, endwadde nga bigenge ebirya nga si kirongoofu, awo anaayokyanga ekyambalo oba wuzi za busimba oba za bukiika oba mu ngeri mu byoya oba mu bafuta oba mu kintu kyonna eky'eddiba omuli endwadde, kubanga ebyo bye bigenge ebirirya, kinaayokebwanga mu muliro. Era kabona bw'anaakeberanga, kale laba endwadde nga tebunye mu kyambalo newankubadde mu wuzi ey'obusimba newankubadde mu z'obukiika newankubadde mu kintu kyonna eky'eddiba, kale kabona anaalangiranga bw'oza ekintu ekirimu endwadde n'akisiibira ennaku 7 endala. Awo kabona anaakeberanga endwadde ng'amaze okwozebwa. Kale laba endwadde bw'eneebanga tekyusizza bbala lyayo era endwadde nga tebunye, ekyo nga si kirongoofu, onookyokyanga mu muliro. Eyo y'endwadde erya ekikubuuka bwe kinaabanga munda oba kungulu. 56 Era kabona bw'anaakeberanga, era laba endwadde
nga terabika bulungi ng'emaze okwozebwa, kale anaagiyuzanga okugiggya mu kyambalo oba mu ddiba oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika 57. Era bw'eneebanga ekyalabika mu kyambalo bw'eneebanga ekyalabika mu kyambalo oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba ng'efuutuuka, onooyokyanga n'omuliro ekyo ekirimu endwadde, n'ekyambalo oba wuzi ez'obusimba oba ez'obukiika oba kintu kyonna eky'eddiba nga bwe kinaabanga, ky'onooyozanga endwadde bw'eneebanga ebivuddemu. Kale ne kiryoka kyozebwa omulundi ogwokubiri ne kiba kirongoofu. Eryo ly'etteeka ery'endwadde y'ebigenge mu kyambalo eky'ebyoya oba mu kyabbafuta oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba okukyatuliranga nga kirongoofu oba okukyatuliranga nga si kirongoofu.